zinga. Waliwo. Baneya. Simanyaali olubuto yagambye mbu ye njagala kalabakaako kannaalongo bwe katunula ne ngamba Bakayita kanya. Nashare live. Ne ngamba gwe kweye mpumi olabenze. Mukwano kakutani. Otegedde nnyo yoyo. Bannange oli omukazi naye. Nze nno nabadde mmanyi ye yayogera naawe ne Mary. Kati? Kuba ne Mary tamumanyi mu bakazi ba Sunabeni, ne Sunabeni nga Nze inafa. tumumanyi, wama Mary tumumanyi soko komenti nga wasizo kubanga Bannange kubadde temumumanyi. omumanyi kubanga Bannange nze simumanyi. temumumanyi. Abajja n'abalala Oyo bakamulaba nedda, olaba Joshe, oyo chick bakamulaba nga agenze wano ndoze Dubai, ndoza gwe basula naye nga agenze Dubai. Olaba ne Mary agambye tamumanyi. Munedda. Association y'abakazi b'omusajja oyo tubamanyi tusaana okuba wa list bendera mwabeetonda Mary abatugambye Mary oba otya tomanyi kinakanja ko bamufunira akazi gwe Suna Ben yamufunira akazi gawo ku lw'entebe akimanyi talina kyatamanyi nti nakanjako tikitooka mukyala wa Suna Ben kati nze leka mbakakase kino olaba nze omukaka mumanyi abo bonna Mary talina mukazi Suna Ben gwe yali agenze mumagulu gwe atamanyi. At least I'm sure of that. Kyova olaba oyo omukazi afaanana akamyu yavuddeyo n'agamba mbu nakola zi diversion mbwe neba